ezefuna mu constitution era representatives bayita ababaka mu parliament biyina okufuna akasimo, in fact tukaite na kasimo si allowance egenda okubiyambako okuraninga party activities nto kawana watu bano representatives baya babaka nabo basobola okwetema n'agamba nti z'omubaka nuwa mutwe netemye ngenda kuwaya akasente wekati newekati eri party yange kasobola okuraningako emirimu gy'ekibiina kakati kati waliyo bannaffe ababadde tebakimanyi okiwuliriza so njagala onkonereko ku nsonga eyo ikyajja kitya era kitambulira mu kkubo ki era munnayuganda omulage nti ssente ya IPOD yo nga yo eva mu nsawo ya Museveni eyawukana ne ku ssente eno ey'ekibiina endala sebo kakati Museveni nga bavudde mu nsiko baasooka ne bafuga eggwanga lino nga balifugira mu nkola ey'omugendo okumala emyaka 19 era ebibiina baddamu okubita mu 2025 awo we baleetera in fact it wasn't a new political dispensation ebibiina by'obufuzi byaliwooko naye baagifuula nga new political dispensation nga Museveni bwayagalanga okuwuddisa abantu n'abalaga nti yeyakireesi kipya tekibangawo kati ebibiina by'ebyobufuzi baabita bwe babita baakola etteeka erifuga ebibiina by'ebyobufuzi eriregulating activities z'ebibiina by'ebyobufuzi bali bayita FOMA political parties and political parties and organizations act nibaliteekawo kati political parties and organizations act eyogera ku bintu bingi nnyo ebifuga ebibiina by'ebyobufuzi oba ebiregulating activities z'ebibiina by'ebyobufuzi nga mwemuli ne government ya Uganda okusasula ebibiina byeki by'ebyobufuzi era wo sente ezateekebwawo era ebibiina by'ebyobufuzi ebyo era eriteeka libiraga nti waliwo ekiseera birina okuwaayo accountability sources bijja ssente n'ebirala n'ebirala kati asasula ebibiina by'ebyobufuzi yerina eggwanga eriyitibwa Uganda so si Museveni ebibiina by'ebyobufuzi waliwo etteeka erye Uganda eriri constitutional eriragira babisasule ssente eryegambye political parties and organizations act weri so ekyo ekintu bakimanye kati ate political parties and organizations act teyina weyogerera ku IPOD nti political parties and organization act bali bate ebibiina by'ebyobufuzi ate yateekawo ne IPOD nedda kati IPOD teyina kyebayita legal basis ndozo ntegeera bulungi nkufuna era we twagala okubira eddala kati nuupu obutayingira mu IPOD entuufu kuba ekintu ekitalina legal basis ekitalina rules and regulations ezikibayindinga resolutions zesiba kiyisizza ekyo ekintu kiba kifu bajja kutuula mu IPOD bateese ekintu naye nga tekigenda kukolebwa tewaliiwo structural framework egenda ku implementinga decisions za IPOD na resolutions za IPOD bwe mutuulayo mubanga bagenze ku kyayi ne munywamu ne mwogeramu nga b'emikwano ne mufuluma ne bye mwogeddeko teri agenda kubiteeka mu nkola IPOD teyina implementation machinery eteeka resolution zayo mu nkola teyina legal basis kiri awo bubezi kiri awo tekirina makulu kati nupu obutakiyingira ntuufu kati abantu abaleetayo narrative nti nupu yali asente za IPOD bebo abantu abaagala okudemoralizing abawagizi ba nupu kubanga nupu yajja netekinga stance neegamba nti ffe tetugenda kuyingira IPOD practically era neekiraga abantu nti ati twayingira ki IPOD kati Museveni agenda kuteerawo narrative okugamba nti olaba abakulembeze ba nupu bali ake bali banguzi bagamba babalaga eno kungulu nti bo tebali mu IPOD naye ate eri mu bakaddo bakimaki bakima sente sente oba kitegeera kati gwe kyolina okwebuuza kiri kimu Museveni akuletere details eziraga nga bali abakulembeze bajjayo ki bajjayo sente oleme kugoberera bugoberezi bigambo nga ndiga webale nnyo Museveni ye muntu ayina ability yo kujayo bujulizi bwona bwona obuluma omuntu gwatayagala mu byobufuzi bya Uganda in fact nangi nakibuuza abantu bwayagala nupu bwayagala kisula yali badde ajjayo kye bayita empirical evidence
Nakibuuza wano abantu nti bananga banukuzizi no sente bazikola kibazikima soko ulirize musomesa gundi ne gundi be bazisayininga ne bazijayo musomesa soko ulirize nebuze ekintu kino nengamba baffeffe kaba kirabanze nawe nengamba Museveni nga ayagala okulabisa ekiwani Yebi ayagale. Ne Museveni nga ayagala olabisa ekiwani. Ninga ndala Museveni NUP ne bange ina abantu abali akasente uwe n'atabalabisa mu bantu nga kimanye eri mukumulwanyisa. Era kikuzaayo kweri we nagambye bana baade bawozanga susumanyi lubongo ya mbega lubongo ya biki ne gamba to omuntu waba deployingiddwa. Kyokkaate Museveni musiru obaba eri tumwine basiru okute ebifaananyi byabwe nga bali ne lubongo ya. Okuwanga babi lirizinga nebamuwabira tebo benyi ate mbega bamuwabira mbega nabera mu lujjudde bamutise abantu byanna kuna yenga bises kakati nno wanamba musomesa nze wengendo kubuliriza wano wengendo kubuza guno omuzo guliwo gwabaana abakuba ababaka nga tebalina evidence Nadala kale nja gamba NUP kuba wali wakibuuzizza wano. Nti abaana ba struggle lwaki bakuba nnyo ababaka baffa ba NUP ate nga tebalina bujulizi ne bakansala. Ekyo nkikulekedde bakibuuzizza wano. Kati mu struggle yonna mubeeramu obumulumulu. Era mubeeramu okwerumaaluma era mubeeramu obutakkaanya obutakkaanya ebiseera ebisinga buva mu nkolagana gye mwajja mukolaganamu n'abantu abamu mu sikago oba oluusi n'endagaano gye mwakola nga muyingira mu sikago abantu abamu batera okubeera ne reasoning nga ziri genuine nga bayina obutakkaanya obuli genuine naye ekyawukana kwebyo byonna yengeri gye tukwatamu obutakkaanya obwo waliwo omusajja omuyivu omu yayoge yatulaga engeri gye tulina okukwatamu obutakkaanya mu ngeri ya mirundi ebiri esooka yalaga voice ekyokubiri yalaga exit ekyokusatu yalaga royalty kati ebintu ebyo bibiri bitukozesa okuhandulinga obutakkaanya mu kibiina era nja kulaga waki bali eri baba ku bababaka kati voice kitegeeza nti bwoba n'obutakkaanya ku kibiina kyo oba mu kampuni gy'okola vaayo oyogere ku butakkaanya obwo naye ng'oyita mu structure eriwo tojja ku social media kuwogana nti zate bikibi nkira mu structure bali bagiteekawo ogenda ovoyisinge obutakkaanya bwo mutuule obabuulire bawulire bakyuseemu oba gwe kenyininyini obuzibu buliku gwe okyuseemu kati yagamba ekirala bw'oba tosobodde ekyo waliwo kye bayita exit nti osobola okufuluma naye yagamba nga tonnafuluma osooka kutunuulira costs za exit ontegedde ku costs ezo nti singa nfuluma nnuupu nze nfiirwa oba NUP efiirwa costs ki ze ngenda okwinkaalinga oba buzibu ki bwe ngenda okusanga ekyo nakyo osooka n'okikola ki n'okitunuulira nti leero ojja kufuluma nnuupu ogaye nti nze nkivuddemu ngenda gyogerera ebisongovu ngende mu kibiina bwe kiti oba red card naye woona ogenda mu red card gwe gy'olaba entuufu n'omaliriza nga ovudde mu musulo n'ogwa muki mu bbi ngeno gyobadde ogamba nti Museveni gyali ate ng'eri ogenze mu ngalo za Museveni zennyini kati sooka kutunuulira nga exit costs of exit kati ekyeŋŋendako ekirala bakiyita royalty in fact soko lindeko otuwadde ebintu bisatu otuwadde voice n'otuwa exit no katugenda ku royalty yesebo ngeri gye bahandulingamu obuzibu mu organization kati